Neyanziza neyanzege ali ku terefayi na yobwakabaka ba Uganda webale nyo Joan Nabawezi. Nze sesanga bate nga bwakutegezeza atwakedde okujja wano okukomera eri ekigo era nga ne Kyagulanyi Center mu Robert akulira National Unity Platform agatako abakulembeze abalala b'ekibiina ekyo okuli omwogezi wakyo Joel Ssenyonyi, ssaabawandiisi David Lewis Lubongoya y'omu bebamu ku abo abasobodde okuba nga bajja wano amakya ga leero n'ekigendererwa ekyokulambula ku basibe aba National Unity Platform okuli ababaka ba Paalamenti Mahamad Ssegirinya, Allan Ssewanyana owa Makindye West gatako Abannayuganda abalala okusingira ddala nga bawagizi ba National Unity Platform abakwatibwa mu kaseera akavaawo mpitewo owa 2021 n'okusinga nga bakyala. Era mu kaseera kano nga bwe nkutegeezezza nti tuli kigo Kyagulanyi Center mu Robert n'abakulembeze ba NUP abalala abayingidde dda okusobola okuba nga balambula ku bantu bano wabula nga ffena bwe tukimanyi nti bannamawulire munda eyo tebakkirizibwayo mu kaseera kano olw'ensonga ezimu ez'ebyokwerinda okusinziira ku bakuumaddembe naye nga ye Kyagulanyi asobodde okuba nga akkirizibwayo era tewabadde mbeera eri awo gy'osobola kugamba nti oba eri awo ebadde yakumulemesa mpozi okusooka okunnyonnyola ennyo abakuumaddembe ababadde ku mulyango wano ku wankaaki oba okuyingira mu kkomera lino ery'ekigo naye nga ebisigadde bibadde bitambudde bulungi era tusuubira nti mu mangu ddala nga bavuddeyo bo bajja tusigira ekifaananyi ku ki kye balabye ekiri ku bantu baabwe oba ababaka baabwe ab'ekibiina oboolyawo na biki bye banaaba babagambye okusobola okuba nga bitambula. Tukimanyi bulungi nti Ssegirinya Mahamad omubaka wa Kawempe yamambuka agattako Allan Ssewanyana basobola okuba nga bakwatibwa okusobola okuba nti kigambibwa mbu bamu ku abo abali emabega w'ebijambiya ebyakyaka ennyo mu bendobendo ery'e Masaka omwafiira abantu abasoba mu 25 era nga ab'ebyokwerinda bagamba nti balina obujulizi nga babaka ba Paalamenti bano bavujjirira enteekateeka ey'okuttisa abantu ebijambiya mu ntuula ze baakuba mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okuli ne Kampala wano mu Ndeeba era nga bakwatibwa bwe batyo wabula oluvannyuma kooti yasobola okuba ng'ekkiriza okweyimirirwa kaabwe era ne bayimbulwa wabula amangu ddala nga bayimbuddwa baddamu ne bakwatibwa abantu gavumenti be yakakasa nti nno baali ba bitongole eby'ebyokwerinda wadde ng'ate ebitongole eby'ebyokwerinda byavaayo ne bigaana okunnyonnyola kitongole ki kyennyininnyini abantu bano abakwata ababaka ba Paalamenti gye baali bava naye era ssaabaminisita wa kuno Lobby Nanabbanja Musafiri yakoonamu sitampu nti bano baali ba byakwerinda be bakwata Mahamad Ssegirinya ne Allan Ssewanyana mu kaseera kano abawere nnemba n'emisango egyekuusa ku butemu obw'ebijambiya obwali mu disitulikiti ey'e Masaka. Wabula omubaka Mahamad Ssegirinya bwe yabadde alabiseeko mu kkooti ku nkola ey'omutimbagano yasobodde okuba nga ategeeza omulamuzi nti yabadde n'obuvune obw'amaanyi era ebimu ku byo kwabaddeko enkwagulo ezabadde mu kibatu kye eky'ebigere n'ategeeza omulamuzi nti asaba agenda afune obujjanjabi era nga byabadde ayogera byabadde tebyawukana nnyo n'ebyo bye yayogera mu kaseera nga akwatibwa. Wabula tukyalinza okulaba oba kkooti oba ab'ebyokwerinda oba gavumenti oba ekitongole kyonna ekivunaanyizibwa kinasobola okuba nga kimukkiriza ku mulundi guno oboolyawo yeeyimirirwe asobole okuba nga agenda ebweru w'eggwanga afune obujjanjabi ate n'omubaka Allan Ssewanyana tulabe oba anaasobola okuba nga akkirizibwa okweyimirirwa awoze nga ava bweru olw'ensonga nti okusinziira ku mukubiriza w'ekikolo eggwanga olukulu Jacob Oulanyah ababaka ba Paalamenti si bantu ng'abalala abasobola okudduka olw'ensonga nti balina obuvunaanyizibwa obwabatikibwa abantu gye bawangaalira mu constituency zaabwe nga Allan Ssewanyana Makindye West yamwesiga ate ne Mahamad Ssegirinya Kawempe yamambuka n'esobola okuba nga emwesiga. Byonna ebizze byogerwa mitendere gibadde giteekebwawo n'okulaga abakulu mu kitongole ekiramuzi oboolyawo n'abakulu aba gavumenti nti bano ababaka ba Paalamenti basaanye okuba nga bayimbulwa.
Katulinde Kyagulanyi Ssentamu, Robert Joe Ssenyonyi ne Lewis David Lubongoya abakulembeze ba National Joint Platform kiki bannaba batubuulira naddala nga bamaze okusinkana abakulu mu kkomera ery'ekigo. Nze Ssesanga Bate natambude ne Amon Kitamirike ku lwa Terefayina. Ebisingawo tujja kubifuna amawulire gaffe gambuuze ku ssaawa emu n'amawulire gaffe ageesigika. Nabawe sinkomyewo gy'oli. Webale nnyo munaffe Ssesanga Bate.